Ssaabasajja Ronald Mwenda Mutebi owookubiri anyonyodde embeera gy'ali mu video enjikuleetedde mu maaso awo ate nga y'omukulu Bobi Wayini munnange atabukidde yabanuupu mulekeraawo okuvumaganya Obuganda ebya Amadi Ssegirinnya wamu ne Alan Ssewanyana bitabuse munnange kkooti eyongezaayo okuwulira emisango gyabwe. Ex wa Juste de Prima munnange yeewera ngenda kuzaayo Sefuko Mukomera ago n'agasinga kawogobooli ndya ku Asha Media yuge kwa lito setuka ngenda kubanga byonna imbikutusa kwa muje baleko gye mutusiza kengalo nakulayo kansubire nti bibatambulidde mali jadi sana gwena ya subscribing tweyanzize nnyo tweyanzege gwena asana bagena maso oberenga o subscribing ekigambo ekyo kyolengera mu kala ya red wansawo kyokonako obuterevu ogenda kubanga te otwegaseko otewera bira n'okukona kukadako osobola okufuna notification ze buli wentekayo o video empya ne wabo ina comment osobola okujitulekera mu comment section agalero nga tandise n'omukyalo oyo gwalengera ku screen yo era nga amanyikiddwa nga honorable Sala opendi munange yatute ekiteeso kye mu parliament nga saba government ya Uganda munange egane abayimbi abafanana nga Shiba okugenda okuperforminga ku masomero honorable ono agamba nti abayimbi abo bajja abayizi ku mulamwa ne wankubadde wabeerawo obudde obw'okusanyuka naye abayimbi abalinga Shiba ennyambala yaabwe n'amazina gaabwe gatabula nnyo abayizi bwe batyo nebononeka kwe kulaba n'obutambi buno bwe tulaba obw'abaana b'essomero nga bali mu bazi munnanga ayogeza bingi ngenda kubanga amubateerako wano mu kavidio kadakiika bbiri nkomewo tweyongereyo ate n'amalala ekyanneewaliriza okuleeta complaint eno mu parliament kiviiridde ddala ku bye tulaba abayimbi bye batwala mu masomero si kibi okugenda okutwalayo ebivulu mu masomero naye ate kibi nnyo bw'ogenda n'otunuulira engeri gye bambalamu ekisooka ekyokubiri engeri gye bazinamu kiswaza nnyo nti omuntu ng'omuyimbi abantu gwe bakkirizzaamu n'ogenda mu baana bato n'ozina mu ngeri gy'ozinamu ereetera ekabawaza abaana ekyo nze sikkirizaganya nakyo era muzadde yenna tuyina okukivuumirira bannanyini masomero muyina okumanya nti abazadde baleeta abaana ku masomero okuyiga empisa ennungi ffe twabeeranga mu masomero nga batuyigiriza empisa ennungi engeri gye tulina okwambalamu n'okuzina tosobola kuzina amazina ge tulaba abayimbi gano bano ge bazina mu masomero ate kibi nnyo waliwo ne vidiyo ze tulabye abaana bali mu nasale kati ebyo bye bazina so njagala ministry ya education eveyo eteeke guidelines ekiringa eteeka kwaba bayimbi abagenda mu masomero tetuganye mugende muyimbe naye muyimbe enyimba eziyigiriza abaana kiki kye balina okubeera tovuddayo ate byo ebyomuyimbi ajet station mayanja munnange eveyo si birungi wadde emabegakawo bamutwala mawanga g'ebweru okulaba nga afuna obujjanjabi obusingakawo naye nga munnange bavaayo buli kimu nga bagamba nti kiteredde awonye naye ate embeera munnange kigambibwa okuba nti yazzeemu buto byazzeemu buto ebirwadde bye wadde nga abasawo banoonya bulwadde ky'obuluma omukyalo ono tebannaba kubuzuula bambi tumusabireko mukazi watu naye ekyo n'ekimuluma mukama yaamanyi saala zokka ze zeetaagisa ate nga olunaku olwaleero mazaalibwa ga munnakatemba amanyikiddwa nga Patrick Omujuka. Happy birthday Patrick, tukwagaliza amazaalibwa amalungi. Munnange Bobi agenze n'amuteekayo wali ku Facebook platform ye ng'amwagaliza amazaalibwa amalungi n'amugamba naye gwe Patrick obeera n'amazaalibwa ga mirundi emeka kubanga juzi wagenda n'ongamba birthday obwentyo n'enkugulira olusaniya naye abaana munnange beewunyiza bagamba olusaniya wamugulira right. Happy birthday. Ate nga ye omubaka akiikirira Kampala Central mu Parliament amanyikiddwa nga Muhammad Nsereko munnange olunaku olwaleero aweereddwa obuyinza okuva mu Parliament akangavule abo bonna bonna abakozesa obubi social media era munnange ono yeewera omwavu waakufa agambye nti mwegendereze mwenna abagikozesa obubi kubanga omulimu ye yagutandise dda okugukola likes ovulumbu ye mwekaabireko essaawa yonna yonna Muhammad Nsereko yandibakimayo yonna yonna gy'oliyogera byoyogera
so longa zibitufu byerere siku y'abantu ngenda kubanga mubatera ko wano mu ka video ka seconds za 3 nkomewe tweyongere yo na malala isizamu abakozesa computer zaabwe obemikutwe so yakalo kozesa computer okusoma okusubula tewali ukakuinako buse naye yakalo kikozesa okulimba n'okusiga obukyayi n'okwawula mbantu ndowooza buli kimu kirina okubaako nekkomo yogera ebirungi byo n'ebibi byo bwowakanya naye ng'obyogeredde mu bulambulukufu bwabyo era twabaga nti responsibility yaffe ng'abakulembeze kwe kubeera nga tuwabuulira bino ebintu ebigenda okujja mu maaso technological cyberspace eno gye mulamu nti wateekwa okuba ate nga amawulire ge tulina wagennaku olunaku olwaleero maziga mirere bambi kitalo olunaku olwaleero poliisi mu Kampala ezudde emirambo gy'abantu basatu nga battiddwa bwe batyo ne basuulibwa mu buyumba obwekusufukusufu mu Kampala omwo naye nga kigambibwa nti abantu bano baakubiddwa obutayimbwa era bwe batyo abantu abaaba base ne babanyigako ssente zaabwe wamu n'ebintu byabwe bingi omulambo ogumu gujiddwa mu Kampala wakati ate omulala gujiddwa nankulabye bwe gutyo omulala ne gujibwa e Kawala mu Lubaga awo wakati bambi kitalo nnyo ennyini ddala naye nga ye omwogezi wa poliisi mu Kampala agambye nti batandikiddewo okunoonyereza ku ttemu lino eryakoleddwa ku bantu abasatu ate mu lunaku lwero mu luno ate mu Kampala wakati kitalo nnyo nnyini ddala bambi ate nga byo ebyabakulu bano honorable Muhammad Segirinya wamune alani sewanya na sibirungi olunaku olwaleero kooti lwe yali yabategeeza okubanga bakomawo emisango gyabwe gidde mu buto okubanga ate giwulirizibwa naye nga omuwaabi wa gavumenti eyawawaabira abakulu bano ategeezezza kooti olunaku olwaleero nti abakulu bano bagira babeerayo mu kkomera kubanga obujulizi tebunaba kubeera nga buwera bulungi naddala ku ttemu ery'ebijambiya eryakolebwa e Masaka asabye kooti nti yagira ebazzaayo nga bwe bakuŋŋaanya obujulizi olwo bwe bamala okubukuŋŋaanya munnange babazze basalirwe ekibonerezo naye kino kijje baloya baabwe mu mbeera okuli Shamim Malende wamu ne Elias Lukwago ne bakiwakanya era bwetyo kooti n'ekisazaamu negamba nti baba tebalina obujulizi balekenga buli kimu bwe babadde bakiteeseteese bwe kiba kigenda katulinda ate nga ye pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero munnange alabudde ab'ekibiina abo bonna abalemeddwa okutegeera nti obwakabaka munnange tebuvoola munnange anenyeza omukyala eyalabikira mu katambi nga bw'atyo akutte akazindaalo nga avoola Nnaabagereka yayogera ebigambo biyitirivu nnyo wano kwa Asha Media twabalaga omukyala oyo munnange nga ayogera ebigambo ebyo Robert Kyagulanyi Ssentamu mu statement gy'awandiise ebadde egamba bw'eti ndabye akatambi akenyamiza ng'omukyala omu ayambadde ebyambalo bya people power mu kwekalakasa e Boston newankubadde nga tuwagira abantu baffe okwekalakasa mu ddembe nga bawakanya ebyo byonna ebiba bibanyiga kino kyabadde kya buswavu eri ffe ffenna okulaba nga Nalubwama avoola maama Nnaabagereka wamu ne Katikkiro wa Buganda eno nno si y'enkola yaffe oba endowooza yaffe nga aba people power tuvumirira enneeyisa oba enjogera yonna evoola obuganda abalabe baffe baagala kulaba nga twawukanye era nga tweyuzizzaamu ebiwayi balyoke basobole okutufuga nga tetusobola kukwatagana wadde n'okubalwanyisa nsaba bonna abavoola ennono nga bambadde ebyambalo baffe bakikomye mangu ddala omuntu yenna ayambalanga ffe n'akola ebivoola embuga abeera n'ekigendererwa eky'okutuvumaganya oba okutufuula abalabe ba Buganda ate ng'ekintu ekyo si kyetoofu n'amaliriza ng'agamba nti ayi Mukama Katonda kuuma Kabaka waffe ebyo bya bibadde ebigambo bya Bobi Wine olunaku olwaleero era nga avumirira ekikolwa ekyo ekikolebwa abo bonna abavuma Obuganda mu ngeri y'emu Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ayogeddeko eri Obuganda n'ategeeza abo bonna abakozesa obubi social media munnange nti mulekerawo okuvoola Obuganda kubanga si kikolwa kirungi ngenda kubanga mbateerako akatambike mumwewulireko mu bigambo bye akatambika ka seconds nga anankomewo tweyongereyo n'amalala abalabe ba Buganda
bangi beyambisizza nnyo emitimbagano okutyobola ekitiibwa kya Buganda. Tufube nnyo obutabawa mwaganya, kubanga waliwo ate abamu muffe Abaganda abaseesa mwebyo abalabe bye batambuza. Eyo nga tuvuddeyo abazadde, olumu mu kisusa nammwe omwana oyo gw'olengera ku sikwini yo munnange yakwatiddwa poliisi y'e Busega mu kibumbira awo, nga kigambibwa nti atambula n'ababbi era bw'atyo ajja ku mulyango gwo n'akulaajaniranga bw'atalina gy'asula. Kati bw'omuggulirawo ayingire munnange yeebake, ng'olwo baatambudde nabo bakuyingirira nga bwe batyo bakubbako buli kimu ky'olina mu nju yo. Naye omwana oyo we yakwatiddwa yabuuziddwa ebibuuzo bingi, bw'atyo n'agamba maama akimanyiko era maama abeera wali ng'atulinze, bannange newankubadde enkonoma embi nnyo, ebintu birinnye naye omwana wo tomuyigiriza bubbi ku myaka egyo emito gy'aba alina. Ngenda kubanga mbateerako ka video kano mukalabe nammwe ng'omwana bwe yabinyonnyodde, ate mu ngeri y'emu munnange ex wa Justed Prima ono yeewera agambye nti agenda kubanga azzaayo Sefuko mu kkomera ku katambi kali Sefuko ke yakola ng'amuvuma basinga obungi mwakalaba, naye gwe wena wenna ate akalaba ngenda kubanga nako nkabalekerako obutambi buli bubiri mubwekkaanye musobole okubitegeera obulungi. Tusinkane mu video ejjako, bye bye, mweraba. Katitandika. Mbanya kukwani? Masarai mbaba. Ani akuzaala? Inamugerwa. Inamugerwa. Echiro mba mutambula na mba mutambula mkena na baani? Mbendana Rashidi. Mm-hmm. Na Mahazari. Hatu mbulala? Mbulala te wali. Babi la babi boka? Yes. Botuka kunyumbo korotia? Mbulala mbulala. It is time for some Lugambo. Now, abasinga kumaladi batamani nsonga za Prima Kadashi nga yachaye Mr. Henry Zizi, no. Now, Prima Kadashi, bagenda bafuna obutakanya ne Mr. Henry.
Bali samu ya kwa apartment na yewa weru. Bafu nobitakanya, bakayana. Chikayanya Mr. Henry. Okula bangantino ex wa Kadashi. Abera litu close kwani. Kwayo Kadashi. Ani kwe tuogirako. Mr. Justin the Magician. Mr. Justin the Magician. Bika sila ja kwa apartment. Mwaze kula midida bana. Aze kusitula kubana. Aze kukola wachi. Ba Rose za daddy. Kono. Rachono mwaba wa mchawa. Bila kumoburi kasera. How? Olutalo luja, agenda domurundi ogo kutano, asanga yo prima, asanga yo Mr. Henry, asitulo mwana. Kwa Mr. Henry tonda manganga teba rana, tebe kuba, teba furumi apartment waweru, teba yombe dawa wansite kungani. Mama, kuswala kwali wali, mumanyi prima che yakola, ya kuataba bounsabe na wagamba mkube Henry, okumofilako. But I support you in that, kubanga tosoa kulabanga, bakubata ata wabanabu, no tunula. Hey, kati mune Henry na agamba akagerije bankubi akagerije chiri ntio pisiza mwasu ama maso mukazi gwe kuchaye kone prima tonda banga zeba mpita madam prima Kadashi na nyini sente na nyini chizigo na nyini kuwela ga gendo mo genda fete tuwagala kumanya prima nga tachawa Henry aywa naba deba tusulize mbaga mune ati mune chatu say fenga wa TikTok in-laws tuli wano tusa nisetu gamba it has ended in tears. Feba sakayo tuli eno tusa nisetu fa ati zevibi tuwagala biono nisebi kadibenga liye. Hey kakati tusu vino kubanga prima adewani iwa just edi patibu wakuzabana name name ye prima who named you that name prima. Who named you Prima Kadash? Where did you get that inspiration? Is it because you want to be like the Kardashians? Ubedengu changa changa basaja. Ubedengu manjira abatu. Are you even next to the Kardashians, Prima? Honestly speaking, are you? No, look at your face. Huh? Look at your dog face. You look an owl. Honestly. Sige kuringa lumonde wa dimbuka. Huh? Anyways. Fetu kwa gali ya mune mama mchere na picha Prima Kadashi. Na njini resani yolutaoma ora Goldie Costi. Ndewa nea laja Prima wala ite mwina test. Nze safe kwa sisa wala chiku ambako niwechiba nobo umbi. Anyways, mbaga na nyinyo olugabutuja kuwa tuluwa ni tenaga every single minute. Yeah.